Manyare nzewa swabosa. Tuwa kola 0-0 first leg. Tugenda kudingana ne timu ya KCC. Tu 0-0 oba point emu kuwangula okorofaringa. Tuina aba lwadde boba wela. Luvanyuma lwa kalanda. Ne Godfrey Rest wa watu mulabi alwalidde wano cross train. Ne Kambala ali suspended. Ne abasigadde bali okay. Sebo, mpira ogwasooka twasamba bulungi ne tukola dure ya 0-0 naye dure ya 0-0 teba nnungi because beyambye nnyo omuntu ali eri ffe tuli waka ffe tuli ennyo ku pressure kuba bwoba otunulidde express fomu yaabwe nnungi nnyo mu liigi bakoze bulungi era bye bakulembedde so bayina ejjinja limu libakubisa ebinyonyi bibiri so ffe tulina okulaba nga tulwana ejjinja lyaffe lino lye tulina twagala likube ekinyonyi kino kimu ekya kakungulu tulabe nga tubawangula kuba ffe tulina nnyo mukisa nga bo ku liigi so tulina okukola ennyo okulaba nga